Abasirikale ba poliisi n'amagye ababadde bakulembeddwamu Osikateba okuva ku ggombolola y'e Ngalama basoose kulaga maanyi nga bazze okugoba omukadde Constance Kasande ow'emyaka 63 mu maka ga ba Vincent Bebwa ow'emyaka 67. Bano kigambibwa nti baludde nga balina obutakkaanya era Kasande abadde amaze wiiki namba ng'asula wansi wa muti n'abaana be n'abazzukulu. Bonna abaana bange emmara ebyo ebyebibanza byona nebyanje Abasirikale baamusibiddeko engugu okumutwala mu muzigo ewa mutabani we kyokka babadde baakamutuusaayo ssentebe wa disitulikiti Jeremiah Kamulali n'atuuka omukadde Kasande n'amulombojera ennaku gy'ayiseemu. Sentebe amangu ddala asize engugu ku motoka okumuzza mu maka ge kyokka ng'eno basanze poliisi n'amagye baatadde emisanvu mu kkubo erituukayo. Asazeewo emmotoka okugiyisa mu lusuku wakati mu lyogaano. Abapoliisi n'amagye amagezi gabeesibye ne bapondoka era balabiddwako ng'abamu bavuga pikipiki zaabwe okwamuka ekifo kino. Ssentebe n'abatuuze bakiikidde Osensingo olw'okwekobaana ne Semeka Bebwa okugoba mukazi wo w'empeta gw'amaze naye emyaka egisoba mwana olw'okuba ng'afunye omuto. So ninga mba omukyala agire ng'akyaze aze mu maka ge tulioke kote lioke tsarimu. Omukazi amaze emyaka ana mukumbo gwe naye kati agobaganya mugobaganya waguru wa malaya jayina kirabika omusajja yateekamu ku ssente tebatubuuziza ng'abataka fe tebatuyita tebatuteeka naaterera abayiguru abayiguru kunyamba kyeyamana yere sisiri osi baba abokulya enguzi baremwa kusobora kutwamu ono omukyala yafumba wano emyaka ate yazaddemu n'abaana bakulu nabo bawasiza ate amugoba ng'addewa. Waliwo n'omuvubuka alina oluganda ku Semaka awonye okugajambulwa ng'abatuuze bagamba nti yatabula amaka ga banne. Oluvannyuma abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe Kamulali baguddewo ennyumba ne bayingiza engugu z'omukadde Kasande n'abaana be nga beebaza Katonda. Namukadde alumiriza ba Bebwa okwagala okutunda ekibanja nga kye kyabaviiriddeko n'obutategeeragana n'asaba ab'obuyinza okumuwa obwenkanya. Ntogere kwa nenda kutunda otunda ari abirara akazi k'abaana kuwanyagire leero rizobasaturiraho itaka. Abatuuze beeyamye okumukuuma okumala omwezi okukakasa nti taddamu kugobaganyizibwa. Damba Wizre yakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.